Olutula lwa leero Speaker of Parliament Anita Among alutandise na kuteeka gavumenti ku nninga ku ngeri ensonga za Dr. Kizza Besigye gye zikwatiddwamu ekontanira ddala n'ensala ya kkooti ensukkulumu eyaliwo ku nkomerero y'omwezi oguwedde. Uncertainty prevails on the status of implementation of the directive of the Supreme Court. Speaker asoyeza minisita w'amateeka Kajojijoji w'ebibuuzo omuli okuba nti gavumenti enaatwala bbanga ki okuzza emisango egivunaanibwa Besigye mu kkooti eza bulijjo. Abawabuzi b'omukulembeze w'eggwanga ku by'amateeka bakoze ogwabwe ku nsonga za Dr. Kizza Besigye. Ekitongole ky'amakomera kiyita mu tteeka ky'okusigaza Dr. Kizza Besigye mu kkomera nga talina musango. Kiki ekikoleddwa ku bulamu bwa Dr. Kizza Besigye n'embeera gy'alimu nga minisitule y'amateeka mukozeewo ky'okulaba nga Dr. Kizza Besigye n'abalala bafuna obwenkanya kw'ossa n'ekya gavumenti eyita mu tteeka ky'okusigala ng'ekyasibye Dr. Kizza Besigye. Injustice to anyone is injustice to everybody. Today it is happening to Dr. Besigye, tomorrow it will happen to any of us. Minisita w'ensonga z'amateeka Norbert Mao asanze akaseera akazibu okwanukula ebibuuzo bino obula agamba ku mbeera Dr. Kizza Besigye gy'alimu. Ye nga minisita yayogeddeko n'akulira ekitongole ky'amakomera n'amutegeeza nti okuva Besigye bwe yatandika okwekalakasa okwekwerumya enjala embeera yeeyongedde okusajjuka era nabo ng'ekitongole ky'amakomera ne bwe banaamuwa eddagala terijja kukola kuba alina okusooka okuba nga alina ky'alidde ate kye yagaana. The Commissioner General also informed me that Colonel Kizza Besigye has continued and continues with the hunger strike. And that means, of course, that any medical response will not have a major impact. He will not improve because of the hunger strike. Wabula Parliament etabuse Mao bw'ategeezezza nti ekikyasibye gavumenti okutwala emisango egivunaanibwa Besigye mu kkooti eza bulijjo be bannamateeka ba Besigye okukola akasoobo n'okutabika ebyobufuzi mu nsonga n'ekifo ky'okutaasa omuntu waabwe. Okay, if they delayed to bring that, have you brought the amendment that they told you to bring? Or is it we, the members of Parliament, who have delayed? We have done our job, but those who have chosen to politic rather than take responsibility for the fate of their client are now playing victim. That is unfair, Madam Speaker. Mao avuddewo obubi n'ababaka naddala abategeera amateeka bwe bamusabye aleme kulimba ggwanga nti okuta Besigye. Bannamateeka ba Besigye balina kusooka kuteeka mu kusaba kwabwe ekiyitibwa decree kuba okusaba kuno tekwetaagisanga singa kkooti ensukkulumu ebeewadde ensala yaayo olwo kiba kifuuse kiragiro. Instead of waiting almost 2 weeks before extracting the decree, it is the duty of a lawyer to extract a decree rather than spending time politicking. With or without a decree, that judgment is self-executing. You ought to have acted even without any hesitation. Kyokka minisita omubeezi w'ensonga z'omunda akabatemye nti Besigye wakusigala mu kkomera ku biragiro bye yamukwata okutuusa gavumenti lw'enaamaliriza emitendera egyetaagisa. Under what legal regime, legal basis are you using to keep him there? The doctor is still in custody according to the order that took him there. Ekiddiridde Speaker kwe kusooka okuyimiriza olutula luno okumala eddakiika engere n'asooka yeesogga akafubo n'ababaka abamu kw'ossa n'abakulembeze ku njuyi zombiriri. We are going to suspend the House for 10 minutes. Oluvannyuma olutula luzzeemu era Speaker of Parliament n'ategeeza nti kibatuuseeko kwe kubaako abantu be basindika mu ssiga eddamuzi babeeko n'ensonga ze beekenneenye oluvannyuma bakomyewo alipoota mu Parliament. Minister of Constitutional Affairs, the Deputy Attorney General, State Minister for Internal Affairs, and the leader of government business to go and make a follow-up. Bano nabo boolekedde mu ssiga eddamuzi era we bakomyewo minisita w'amateeka Norbert Mao ategeezezza Paalamenti nti basanze ne bannamateeka ba Besigye bagenze dda mu ssiga eddamuzi okukola ku nsonga zino ng'essiga eddamuzi libadde lya kusalawo ekyenkomeredde ku lwokubiri lwa Ssabbiiti ejja wabula olw'obukulu bw'ensonga basazeewo ensonga bazikwasaganya olunaku olw'enkya. They agreed to reschedule the matter which had been fixed for Tuesday. It is now going to come tomorrow. And during that sitting tomorrow, the court will give the appropriate directions and they will definitely abide by the decree. The court had insisted that they needed the decree in order not to appear to overrule the Supreme Court. Nsonga za Dr. Kizza Besigye ku tukyali kakati waliwo ebitongole